Tunyumiriza mu kitundu kyaffe kino eky'olwaleero mu mboozi ya musajja mukulu Edward Katumba Wamala. Mu kitundu kino tugenda kulaba engeri musajja mukulu ono gye yakkakkana ku mukwano gwe n'amukuba ekikonde ekyamuleetera ebizibu. Nze Lubega Ibrahim Kasinga nga tuli mu mboozi ya musajja mukulu Gen. Edward Katumba Wamala mu kitabo kye kyayita Endurance. Omukulu n'agamba nti akaseera ak'okweyagala mu maka ga Saisoni kaggwa mangu olw'ensonga nti ono yali akyali awo Kate ne zimuleeta. Katumba agamba nti guno gwali mulundi gusooka kwa kulaba ku Kate ono nga yali muganda waabwe omukulu era ng'ono yali musomesa ku Bukomero Primary School mu district y'e Mpigi. Kate mukadde kano yali lubuto nga lukulu ddala era nga yali azze kufuna muntu agenda kumuyambako ewaka we. Abakulu mu kwogerezeganyaamu bakkiriziganya nti Katumba yagwanidde okubeera ng'agenda ayambe Kate, naye olw'okuba nti Benoni ye yali avunaanyizibwa ku Katumba akaseera ako, Kate yatambula n'agenda mu maka ga Benoni ku mbuzi mu Kisenyi mu kibuga Kampala, emabega w'ekisaawe ky'e Nakivubo okubeera nga mugamba ku nsonga eno. Kate olwava wano yagenda butereevu mu ddwaliro okuba ng'asumulukuka era nga Katumba yasigala ne Benoni paka Kate lwe yava mu ddwaliro. Katumba ng'akyali wa Benoni, maama waabwe yajja okubakyalirako era Katumba ateebereza nti ono okujja okubakyalirako yali amaze kuwulira nti Katumba waali. Benoni yeewuunya nnyo okubeera nga Katumba yali tamanyi nti ono yennyini amuzaalira ddala. Katumba ye yali alowooza nti Nankanja mukyala Tegabagoomu yali abeera ku Mulago Hill ye yali maama we amuzaalira ddala. Nankanja ono yali maama we omuto, naye ekyokuba nti mu kumuyita omuto baakijjangako ne bamuyitanga maama kyokka, Katumba kyamuleeteranga okulowooza nti ono ye maama we owa ddala. Nti famire ya Nankanja baabeeranga ba mukwano nnyo ne famire ya Katumba ono era nga baali beeyagala nnyo era nga ne Saisoni we yali ng'akyasoma obwannansingi yabeeranga mu maka ga Nankanja nga n'abantu bonna okuva mu famire abaagendanga ku ddwaliro e Mulago olw'okubanga Nankanja we yali abeera kwali kumpi n'eddwaliro lino baabeeranga wuwe. Mu maka ga Nankanja baali bayiiya nga bano baakolanga bagiya gwe baateekangamu kamulali omutonotono era nga buli kaseera Katumba we yagendanga okubakyalirako yalyanga bagiya n'emigaati. Katumba agamba nti maama we Nankanja Katonda yamuwa obuwangaazi nga yafiira ku myaka egy'obukulu 98. Maama wa Katumba amuzaalira ddala yamala olunaku lulamba ne Katumba era nga yafuba nnyo okumulaga nti amutegeera era nti yamuzaalira ddala. Maama we yamutwala ku maduuka ng'amugulira ebyokulya nga bw'amutegeeza nti alina okubeera omwana omulungi ate omukozi ennyo. Kate nga bamutadde okuva mu ddwaliro yavaayo n'omwana we ow'obulenzi omulamu obulungi gwe yali azadde nga ye Solomon Ssennoga era bwe batyo olwatuuka bano ne beeyongerayo Bukomero nga baatambulira mu mmotoka ya bbaawe eya Volkswagen. Amaka ga Kate mwalimu abaana abalala abaali myaka gye gimu ne Katumba ono nga muno mwe mwali ne Nalumansi eyali omwana wa bba wa Kate. Christine ono naye yali sisita wa Katumba naye nga ye teyali mukwano nnyo gwa Katumba nga Margaret bwe yali. Christine naye yali abeera mu famire eno wabula nga tebaayogerezeganyanga nnyo na Katumba olw'ensonga nti ebbanga lyonna Christine yabeeranga mu bitabo bye. Margaret okutendeka kwe yatendeka Katumba okwokola emirimu egy'ewaka ng'akyabeera ejjinja kyamuyamba nnyo okubeera ng'amanyira ateekako n'obulamu okumwanguyira mu maka gano aga Kate. Wabula Katumba kuno yagattako obukugu obulala bwe yayiga mu kulera omwana, okukyusa nnappi, okunaaza omwana, okumuyimbira obuyimba okwebaka ateekako n'ebirala. Katumba yatandika okusoma mu Bukomero Primary School, essomero eryali okumpi ng'osala busaze okuva ewaka we baabeeranga. Era ekyokuba nti Kate yali asomesa mu ssomero lino, Katumba baali bamusuubira okubeera ng'asoma bulungi. Era ng'ebisuubiro bye baali bamulinamu byaleetera Katumba okubeera ng'alina okukola ennyo era nga kino kyamuyamba okuba ng'amanyikwa. Margaret okusomesa Katumba okubeera ng'asoma novels kyaleetera Katumba okwagala ennyo okusoma olulimi Oluzungu era nga kino kyamuleetera okuba nga y'omu ku baali basinga mu kilaasi. Okuba nti Katumba yakola nnyo mu Luzungu era kino kyamuleetera okubeera ng'akola nnyo kubanga ne subjects endala azikola bulungi era nga muno yafunamu kubanga yabeeranga mu baana 3 abaasinganga mu kilaasi. Sisita wa Katumba Kate naye yafubanga nnyo okulaba ng'ateeka ku Katumba eriisa ejjogi era nga kino kyamuyamba nnyo yadde nga Katumba yali tamanyi lwaki Kate agenda mu maaso n'okumuteekako eriisa ejjogi. Mukadde kano
Musajja mukulu ono Katumba yali atandise okubeera ng'avuganya n'abayizi abalala mu kibiina era nga kwali tekukyali kugenda kutuula mu kibiina kusoma wabula nga kufuuse kulaba ng'abeera muwanguzi era nga yasinga mu kilaasi era ekintu kye yatuukiriza nti wabula akaseera bwe kaatuukanga nga si yasinze kyamuyisanga bubi nga ye omuntu. Mu kaseera kano Katumba yali ali mu P4 era nga baali batandise okukozesa peni teekako n'obufumu. Konteyina omwabeeranga inki wa peni zino yateekebwanga maaso awo ku desike wabula olw'ensonga emu oba endala musajja mukulu ono Katumba ye yali tasobola kukuuma akafumu ko okumala ekiseera ekiwanvu era nga tajjukira nti yakuumako akafumu okumala wiiki ennamba. N'olw'ensonga eyo kino kyamuleetera okubeera ng'ayitibwa omuntu omulagajjavu era omwonoonyi. Ku lunaku lumu bano baali mu lesoni nga basoma. Omusomesa n'asaba buli muyizi okubeera ng'abaako n'olugero lw'awa banne. Akaseera ka Katumba bwe kaatuuka yali talina lugero lwonna. Omusomesa n'agezaako nga bwe kisoboka okulaba nga Katumba waakiri abaako olugero lw'ajjukira naye nga Katumba talaba. Katumba yagezaako okubeera ng'ayogera ngero za banne ze baali boogedde wabula omusomesa n'alemerako. N'ategeeza nti ayagala olugero Katumba lwe yeefunidde olutannaba kwogerwako. Katumba bwe byamulema, omusomesa yawulira bubi ne yeebuuza omuyizi ono yava ludda wa atasobola kubeera ng'abaako olugero lwonna lw'ayogera. Nti omusomesa aba yakamala okwebuuza, Katumba kyava amuddamu nti yava ku bizinga by'esseese. Wabula Katumba olwayogera kino ekibiina kyonna ne kibwatuka ne kiseka. Katumba agamba nti yali tamanyi nti no kiseese era bw'atyo yasirika busirisi. Kumbe ye musajja bw'atyo kye yali tamanyi nti abaana abasinga obungi teekako n'abasomesa baali batwala abantu abavudde ku kizinga ky'esseese okubeera nti bo banjawulo. Era nga mu kilaasi eyo mu baali tewali muntu yenna yali alabyeko muntu ava ku bizinga by'esseese. Nti era okuva ku lunaku olwo abayizi baatandikanga okutiizinga Katumba. Christine eyali mu jjuniya ey'okubiri nga eseniya ey'okusatu olwaleero teekako ne Kate eyali omusomesa be baasinga okulumwa olw'ekintu Katumba kye yali akoze okwogera gye baali bava. Nti ababiri bano kino baali bakikuuma nga kyama nga batya abantu okubamanya gye bava batandika okubalaba nti bantu banjawulo. Baanyiigira musajja mukulu ono Katumba olw'okubeera nti teyasobola kufuga mumwa gwe era abayizi baatandika okwekennenya nga Katumba balabe oba nga ddala kituufu amayuga ge ganjawulo ku bantu abalala. Ebiseera ebyo abantu baali balina endowooza. Weebale kunyumirwa byafaayo naye okimanyi nti buvunaanyizibwa bwaffe okulwanyisa omusujja gw'ensiri nga tusula mu butimba naye jjukira nti waliwo ensiri ezituluma nga tetunnaba kwebaka n'olwekyo ezo zeewale nga weesiiga Ropa Free Mosquito Repellent. Tewali nsiri ejja kuluma. Ropa Free Mosquito Repellent ojja kumusanga mu pharmacies nga Africa ewandegeya, Spring ne Camcare ku Wilson Road ne Mega Supermarkets opposite Old Tax Park ne Garden City. Ebiseera ebyo abantu baali balina endowooza ey'okuba nti abantu b'oku bizinga by'esseese bo baali tebasosolanga magumba ga byennyanja nga balya, nga balowooza nti abantu bano babeera n'ebituli ku matama amagumba mwe gayita gokka era nga y'ensonga lwaki abantu baali bagezaako okwekennenya amatama ga Katumba. Wabula ye Katumba ye yali tafaayo yadde ng'abantu baali bagenda maaso n'okumukola bino byonna era ng'olw'obutafaayo kwe okumutulugunya kwakoma. Ng'oggyeko eby'abayizi okumuziimuulanga wabula ye yagenda maaso n'okubeera ng'afuna obukugu obw'amaanyi naddala mu kukola ebintu ebitali bimu eby'emikono. Nti era mu wiiki baabeerangamu ne lesoni emu eyali abasomesa okukola ebintu eby'emikono era nga musajja mukulu ono yamanyikibwa nnyo mu kilaasi olw'okubeera nga eri wanjawulo ku bayizi abalala. Nti yadde ng'abantu bamutiizinganga ebintu ebitaali birungi wabula ate ye kyamuyambanga okufuna amaanyi agamuleetera okukola ebintu ebirungi era ng'amaanyi gano gamuleetera okubeera ng'awangula abayizi bangi nnyo mu kibiina. Ngono kyamuleetera n'okubeera ng'akola bulungi mu by'emizannyo era nga mu kaseera katono nnyo no baamuyita okumugatta ku ttiimu ya kilaasi ye teekako n'okumuteeka ku ttiimu y'essomero ey'okubiri. Haji Ssennoga nga ye mukoddomi wa Katumba yali mukwano gwe nnyo olw'ensonga nti yali muntu eyali buli kaseera ng'aleeta embuuzi ezisesa. Nti bombiriri bano baabeeranga buli kaseera bafuna akadde akanyumyamu era nga kino kye kyaleetera Katumba okubeera nga yayagala nnyo awaka wano kuba baamuyisa bulungi. Haji Ssennoga ono yali musiraamu naye ebiseera ebimu ng'anywamuko kabbiya wabula oluvannyuma akaseera kaatuuka omukulu ono n'anywerera ddala mu busiraamu nga takyayagala kwesembereza. Haji Ssennoga yali amanyikiddwa mu kuvuga nnyo sipiidi mmotoka ye
era nga yali alina Volkswagen Beetle ng'eno buli muntu olwajuliranga ng'ava mu kkubo. Haji Ssennoga yali musawo wa bisolo era nga waka we tewaggwangawo matateekako n'omuzigo olw'abantu ababireetanga okumwebaza olw'okubajjanjabira ebisolo byabwe. Olw'okubanga Haji Ssennoga ne Katumba baafunanga akadde akoogera teekako n'okusaagirira, Katumba yakimanya nti buli kaseera Haji Ssennoga ono bwe yafunangamu obutakkanya ne Kate muganda wa Katumba, nga Katumba bw'ayogerako nga Haji Ssennoga akkakkana. Nti ne we yabeeranga Katumba tamanyi kiki baleetedde bano kubanga bafuna obutakkanya, naye yavangayo kubeera ng'asaba Haji Ssennoga okukkakkana era asonyiwe muganda we, era nga Katumba olwayogeranga bino nga musajja mukulu ono akkakkana, era ng'emirembe giddamu okubugaana awaka. Ku nkomekerero y'omwaka ogwo, Katumba baamukyusa okumujja ku Sinde Primary School, nga lino lyali mu maluzi 20 okuva e Bukomero. Olw'okubeera nga Katumba yali akola bulungi ku ssomero ly'e Bukomero, kyamwanguyira okubeera ng'aweebwa ekifo mu ssomero lino eppya. Nti baliraanwa baabwe abajja be baali bafunye ge gaali amaka ga Muyingo, era nga bano baayankulirwa mangu okukwatagana. Nti musajja mukulu Muyingo yali musomesa ku Sinde, ng'ali alina muwala we ayitibwa Saala nga naye yali asomera ku ssomero eryo mu P5. Nti Saala yali muyizi mulungi nnyo ng'ebintu abitegeera mu kibiina, weewawo nga baafunangamu akaseera akatono ne bazannyanga ne Katumba ono. Nti mu kibiina kino Saala bw'ataakikulemberanga Katumba ye yakikulemberanga, Katumba bw'ataakulemberanga ng'era Saala yakulembera. Mu ttaamu ey'okubiri bano baafuna omusomesa omuggya wabula nga yali mukambwemu, ng'omusomesa ono ye Mr. Batuma. Ono yali yakava okutikkirwa ku ttendekero ly'abasomesa era ng'olwatuuka yakirabirawo nti Katumba ono yali muyizi mulungi era ng'asobolera ddala okukola obulungi, weewawo nga yali alina omuzannyo mungi. Okumalamu Katumba omuzannyo guno, era ng'ono baamuwa obuvunaanyizibwa obw'okubeera class monitor mu kilaasi eyalimu abayizi abawerera ddala 40. Ono baamuwa obuvunaanyizibwa obw'okulaba ng'ekibiina kino kibeera kikakkamu nga temuli bakubakerere, era ng'ekyasinga okunyiiza Katumba bwe wabeerangawo abakubakerere ye gwe baakubanga emiggo. Nti wabula oluvannyuma yakitegeera nti omusomesa ono yali agezaako kumusomesa abeere ng'ateeka mu nkola obuvunaanyizibwa obubeera bumuweereddwa. Muliraanwa waabwe omulala ye Mr. Kabogoze yali akolera e Kampala, era ng'ono ewaka yajjangawo biseera bimu na bimu. Kabogoze alina mutabani we Kakooza, ono ali mu primary 6 era ng'ali mukwano gwa Katumba. Ono yasomesa Katumba okubeera ng'akwata ebinyonyi ebiriibwa ateekako n'ebiwuka ebikwatibwa obudde obw'ekiro, era ng'eno yali ensibuko y'abakulu bano okubeera ab'omukwano, era bano baali batraininga na babiri omupiira ng'era bwe baalondebwa okubeera ku ttiimu y'essomero. Kakooza yali alina muto wayitibwa Enoka, era ng'ono yaleetera Katumba ebizibu kata n'emisomo gy'agikomyawo. Katumba omulundi gumu yagenda okubeera ng'anona amazzi ku luzzi. Katumba ajjukira bulungi nnyo nti buli yali agezangako okwetikka endebe ye ey'amazzi nga Enoka agisindika nga gayiika. Kino yakikolera akaseera. Kino kyanyiza Katumba, bw'atyo n'afunye ekikonde n'akikuba Enoka wansi w'ekkundi. Enoka n'agwa wansi n'atandika okwenyuula mu bulumi obw'ekitalo, nga Katumba teyafaayo, yatambula butambuzi n'agenda ewaka. Nti wabula obudde obw'ekiro embeera yayongera okubeera embi eya Enoka, n'azimba nga kyalina kizibu okubeera ng'afulumya omusulo. Kate yayita Katumba ave mu kiyungu gye yali ali mu kufumba emmere. Olwatuuka yamukubirawo ekikonde mu maaso nga tannaba na kumutegeeza kye yali akoze. Bwe yamala n'amutegeeza nti takyasobola kubeera naye, wabula olwayogera kino Katumba n'atandika okulaba emmunyeenye, yenna n'awulira ng'embiriizi ziweddemu amaanyi tezikyasobola na kumuwanirira. Katumba wano bw'akitegeerera nti buli kimu ekikye kikomye, olw'ensonga nti eno yali ttaamu yakusatu ng'etandika butandisi mu 1968. Kino kyali kitegeeza nti musajja mukulu ono Katumba atagenda agenda mu P6 omwaka ogujja. Kate yali tayinza kukigumiikiriza nga tamanyi engeri taata w'omwana ono Enoka kyayinza kukolera Katumba singa akomawo n'amusanga. Era enkeera ku makya Enoka ono baamukeeza Kampala okubeera ng'afuna obujjanjabi naye ng'embeera yeeyongedde. Bw'atyo ne Kate yasalawo okubeera ng'ategeeza Katumba ono ave ku ssomero mu bwangu obw'ekitalo ssaako n'awaka, era ng'okusalawo kuno lyali kkonde ly'amaanyi nnyo eri musajja mukulu ono Katumba. Bw'atyo n'asaba okubeera ng'aweebwa ekisonyiwo olw'ekyo ekyali kibaddewo kubanga kaali kabenje ng'ali takikoze mu bugenderevu. Kate yali tayinza kubiwuliriza, yategeeza butegeeza Katumba asibemu ebibye agende ewa Benoni mu Kampala.
Katumba ajjukira bulungi nnyo engeri gye baamuwaniriza ng'atuuse wa Benoni olw'ensonga nti yamuligita emigoba nte ng'egyasigadde gyakwata ttaka. Nti ono yamukuba emiggo buli waasanze ng'oyinza okulowooza nti Benoni alina emikono ena egy'amaanyi nga ne mukyala we Beatrice yagezaako okubeera ng'ayingira mu nsonga zino ataase Katumba naye nga buteerere nga naye emiggo gyamulya. Ennaku 2 n'okweyongeramu ezaddako Katumba ono baamusibira mu sitting room era nga we yali asula. Catherine bw'atyo n'adda essinde oluvannyuma lw'okutegeeza Benoni nti omukulu ono Katumba bamuteekeko amaaso si kubanga ayongera okuswaza famire yonna.